Minamuli mutulwaliri mu. Omusumba w'essaza ly'e Lugazi Dr. Matthew Ssekamaanya akyalidde abasibe mu kkomera ly'e Lugazi okubaagaliza amazuukira g'omulokozi Yesu Kristo era nga asusse okubasabira. Ssekamaanya asabye abakulira amakomera okukomya okutulugunya abasibe nti kuba mu bo mulimu abatwalibwayo nga balangibwa bwemage. Olaba waliwo ebigere tugamba oluusi ababeera mu kkomera sigamba nti balina omusango omunene kale obasaasirangaawo basaasirangaawo omwomwo naawe omuvubuka omulabe wali agambye nti munebanga enoonya abakozi be nti afuneko ka commission olya mukwata bukwasi oli mubi agambye nti bangi tebalina bawolereza nga n'emisango gy'abatuwazaayo mipaatiike n'agamba nti n'olwekyo okubayisa obube kuba kulinnyirira ddembe lyabwe bakwasa ekisaabamu ambazi baba baba n'emisango gye baziza gowamma naye ate eriyo bangi babikuba tebalina bunge tebalina looya oluusi babavunaana ebintu by'olaba nti si byebyo wano w'asinzidde okusaba kulira amakomera obutatulugunya bantu abali mu makomera olw'okuba mulimu abatalina misango Ssekamaanya era asabye abasibe okweyisa obulungi okutuusa bamalako ebibonerezo byabwe nti kuba okubonaabona kwe balimu tekitegeeza nti enkomero y'obulamu bwabwe newankubadde abamu bambi temusaanidde kubeera wano naye ate okuva wano kwolina obusungu nti yeyansibya kamukole kino kamukole kiri tekiyamba ate bayinza n'okumuzzaayo ne babona ekibonerezo kinene nkyebaliza katonda kubanga tutuula bulasande tukanye ebizibu byaffe bannabuzimu musanzeewo abasirikale tubayisa bubi tubanga tufuna ebirowoozo byabwe tugenze nga tukyamye twetereeza oluvannyuma abasibe bagabidde obutabwa eddiini y'ekikatulike obagumya olw'embeera gye balimu ng'abagatiddeko ssabbuuni n'abagabula ekijjulo ekyamazuukira olumaze ne banyenya ku galiba enjole ate ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga asabye bannaddiini okukolaganira awamu mu missa ebadde ey'okukuza sakramento ey'okufuna obufaaza mu missa eno bafaaza bonna mu ssaza ery'e Kampala bazzeemu okuba ebiragaano byabwe n'abala 16 abadyankoni balagiddwa ekereziya nti bagenda kusoma bufaaza ate yensambya wabaddewo okunaaza abakkiriza ebigere omukolo okoleddwa Father Konde Wenceslaus ow'ekigo ky'ensambya ono ategeezezza abakkiriza omubadde abayize nti batandise ennaku 3 ez'okwolesebwa ng'era balina ekyokulabirako eri abantu abalala Jesus washed the feet of Peter, the one who denied him 3 times. Ate ku ekkiriza ya Matiya Mulumba nayo banaazizza ebigere mu missa ekulembeddwa mu Reverend Father Francis Semodo wabula nga okunaaza kukoleddwa Father Simon Peter Semakula. Ye kardinali kubiriza abakristo okuba abakkirizako n'okwagalana kubanga ekereziya kweyimirira nga kikyaviirako okuza olunaku luno. Baganda bange Kristo mulungi omuzizi muliyiwa lwaki katonda kitaffe yatwagala okutusa okuwaayo omwana waffe tiwaali ngeri ndala yonna gyeyasobola okutukukulamu. Minisita w'abaana n'abavubuka Ronald Kibuule abuze nga minisitule gy'akulembera bw'efungizza okukangavvula abazadde abagaana okugenda ku poliisi okuwa obujulizi ku basedduvuto abo basobezza ku baana baabwe. Minisita Kibuule okuwera bw'ati abadde ku ssomo lya Seeta Kindergarten and Junior School e Mbalala okumpi n'ekibuga Mukono bw'abadde omugenyi omukulu ku kabaga k'okujjukira amazuukira ga Yesu Kristo ag'omwaka guno abaddukanya essomero lino ke baatekedde bamusaayi muto. Abazadde abamu baloopa emisango ne bamaa ne bagijjayo nga bulabe bwatuuka ku baana baabwe. Ekyewuunyisa omwana bamudifayirinze gwe ng'osonyiwa oyo mu Luganda bamuyita sedduvutu.